Na tetu komyeo katunduka fika na kalanga tunulia embuzi amanya tuchali kusandaya sikulu zana nga tuita mkola eo kutimbagano wali wali bera mshivina tuli kusomo yolimi oluganda tutunulia embuzi amanya tuja kulaba olumu kumina munana mu olumu kumina munana mu amanya gagwamu gabagala gabifo gakulembeza semfo mu singa amanti munda mukibiina mukibira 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 mukitanda amani yagano gagwa murubu kumi na munana mu okujjako kino tukiwandika nga kigambo kimu naye bino tubiwandika nga biri ebigambo bibiri nga lino linnya ddala nga likulembeddwa akagambo oba enyingo mu kikano kasenfo mu nolwekyo gano gaba gafuuse mannya tutunuulira tutunuulira ebyetaago bya buli linnya okusobola okuyingira mu lubu kumi na munaana mu jjukira nti amannya gano tegalina mpeereza ekulembera linnya bweŋŋamba nti mu kibiina bweŋŋamba nti mu kibiina okufuna mpeerezi ekulembera erinnya yakulako nakasigirendazi ŋŋambe nti omwo muli oba muno nolwekyo empeereza ekulembera erinnya erina kubeera o lwa nsonga nti erinnya lino teriina tosobola kuteekako mpeereza ekulembera linnya nolwekyo empeereza ekulembera erinnya tujja girabira ku nakasigirwa endazi tulina ekyetaaga ekyokubiri tunuulira ennyingo y'olubu ennyingo y'olubu mu lubu kumi na munaana mu ejja kubeeramu tujja girabira ku nakongeza linnya n'ogamba mu kibiina munyirivu mu kibiina munyirivu mu ye nyingo yolu tujja kutunuulira mu tusobola okutunuulira ennyingo y'erinnya ennyingo y'erinnya twagamba eno esobola okukola nga nakasigirwa enkozi ejja kubeera mu tugambe mu kibiina muddugala mu kibiina muddugala eno nyingo ya linnya ku lubu tunula olubu kumi na munaana mu eno nyingo ya linnya atumaze okutunulira ennyingo y'erinnya tusobola okutunuulira nakasigirwa entabaluganda ekolebwako ejja kubeera mwe n'ogamba mu kibiina mwe wabadde omaze okwera abaana bayiyeemu ebisaaniiko mu kibiina mwabadde omaze okwera abaana bayiyeemu ebisaaniiko eno tugiyita nakasigirwa entabaluganda ekolebwako nga tumaze okutunulira nakasigirwa entabaluganda ekolebwako ku lubu kumi na munaana mu tusobola okutunuulira nakasiba
No government. Mushivina. Mushivina. Mwemwasangidwa. Mwemwasangidwa. Ebibbe. Mushivina. Mwemwasangidwa. Ebibbe. Eno tujiyita nakasiba. Mu kibiina mwe mwasangiddwa ebibbe. Eno ebeera nakasiba. Ng'omaze okutuulira nakasiba, tusobola okutuulira nakasigirwa. Esira ojja kugamba nti mwonna oba mwokka. Mwonna oba mwokka. N'ogamba nti mu kibiina, mu kibiina mwonna mujjudde, mujjudde enfuufu. Mu kibiina mwonna mujjudde enfuufu. Eno nakasigirwa esira. Nsobola okugamba nti mwanike, mwanike mu luggya mwokka. Mwanike mu luggya mwokka. Eno ye nakasigirwa esira. Nakasigirwa esira. Tutunuulira olubu 18 mu ng'olubu luno lulaga before. Katumalize olubu lwaffe olw'18 mu jatulabye olubu 19. Tweyambisa akabonero kano okulaga nti mu lulimi Oluganda olubu luno terulina linnya lyonna ligwamu, okusinziira ku bakugu abanoonyereza ku mbuuza amannya gano n'entegeka z'amannya. Tulaba nti olubu luno 19 tetulina linnya lyonna ligwamu. Okweyambisa akabonero kano mu lulimi olw'okubala ke tuyita emputeset. Nolwekyo olubu 19 tetulina linnya lyonna ligwamu. Jatunuulire olubu. Olubu 2. Olubu 2 gu. Amannya agagwa mu lubu luno 2 gu gaba gatandisa ennyingo y'olubu gu. Amannya gano gonna gaba mu bumu, naye nga gava mu mbu endala. Twagamba nti erinnya dirina ebitundu 3. Dirina empeereza kulembera erinnya, dirina ennyingo y'olubu n'ekikolo ky'erinnya oba enduli y'erinnya. Singa oddira ennyingo gu, ennyingo gu n'ogiteeka ku kikolo ky'erinnya, lyonna eriva mu lubu olulala erinnya eryo liyingira mu lubu 2 gu. Okugeza, singamba nti omuwala, omuwala tuyinebereze kulembera erinnya o tuyina ennyingo y'olubu mu ekikolo ky'erinnya wala. Ngenda kufuna eno, ngenda gitta ndeke wani gu nfunemu o oguwala, oguwala. Singamba n'erinnya omusajja, singamba n'erinnya omusajja, omusajja. Ennyingo y'olubu erimu bwe ngitta ne nteekawo gu, ngenda kufunamu ogu obusajja, ngenda kufuna obusajja. Singamba n'erinnya
Ekikopo. Eki? Ekikopo. Ennyingo y'olubu? Eriti. Ekikolo ky'erinnya? Kopo. Ngenda kutta eno. Ntekewo? Gu. Empeereza ekulembera erinnya egenda kukyuka. Eno ebeere o. Nfune o gu. Kopo. Nfune ogu kopo. Nolwekyo nti amannya agagwa mu lubu abiri gu gava mu mbu endala. Naye bwe tuteeka ennyingo gu ku bikolo byago, olwo amannya ago gaba gavudde mu lubu abiri gu. Amannya gano galaga okugeza n'okubiza. Okugeza n'okubiza ekyo kiba kyogerwako. Singa abamuwala n'okuyita okuwala gubeera awo, ndowooza wannakifanfagali nga gunene, ndowooza n'obubi gujja kuba gubi. Onookuyita oguki? Oguwala. Bw'aba omusajja n'okuyita oguki? Ogusajja. Oba ogezezza ate nga n'okubiza obiziza. Kye kimu na wano. Bwe kiba ekikopo n'okuyita ogukopo gujja kuba gunene ate nga si bulungi. Nolwekyo olwo lwe lubu abiri gu. Abiri gu erinnya okuyingira mu lubu abiri gu lizina kuba na bisaanyizo ki? Sooka otuleempereza ekulembera erinnya. Ejja kuba o. Ejja kuba o. Empeerezi ekulembera erinnya ejja kuba o. Okugeza ogu ogukopo. Eyo y'empeerezi yaffe ekulembera erinnya. N'ogamba oguwala. Oguwala. O y'empeerezi ekulembera erinnya. Tunuulira ennyingo y'olubu. Ennyingo y'olubu ejja kuba gu. N'ogamba oguwala. N'ogamba oguwala. Oguwala gunene. Oguwala gunene. Oguwala gunene. Tunuulira ennyingo y'erinnya ejja kuba gu. N'ogamba oguwala guyimba bulungi. Oguwala guyimba. Oguwala guyimba bulungi. Gu. Eyo y'ennyingo y'erinnya. Tumaze ennyingo y'erinnya, tunuulira nakasigirwa endazi. Nakasigirwa endazi. Ojja gamba guno, ogwo, oba guli. Guno, ogwo, oba guli. Nakasigirwa endazi. Komaliza nakasigirwa endazi. Tunuulira nakasigirwa entabaluganda ekolebwako. Nakasigirwa entabaluganda ekolebwako ejja kuba gwe. N'ogamba oguwala gwe wasanze ewange baguyita nababi. Baguyita oguwala gwe wasanze ewange baguyita nababi. Entugita nakasigirwa entabaluganda ekolebwako. Ng'omaliza nakasigirwa entabaluganda ekolebwako, osobola okutunuulira nakasiba. Nakasiba nayo ejja kubeera gwe. N'ogamba nti ogwo oguwala, ogwo oguwala gwe gwakuvumye. Ogwo oguwala gwe gwakuvumye. Ekyo tuyita nakasiba. Ogwo oguwala gwe gwakuvumye. Nolwekyo tuba tutunuulira olubu abiri gu.
tujja na kweyongerayo tunulye olubu oluddako.